Kigambibwa nti omuvubuka ono yakoba Kajubi aludde ng'asobya ku bakyala abakadde ssaako n'abaana kyokka emisango ne gitwalibwa ku poliisi y'enkoni n'emisanvu wabula n'atavunaanibwa. Kigambibwa nti era abadde wamala okubasobyako ng'addukira e Kampala. Omwana amuviiriddeko leenya wa myaka 14 nga muyizi mu ssomero erimu ebukomansimbi era nga yamusanga ava ku ssomero ng'adda ewaabwe ennaku z'omwezi 29 omwezi ogw'ekkumi mwaka gwa 2022 n'amuvumbagira. Nga olina picha n'aŋŋamba nti olaga nungangena bahereni musimba yeyambuuza nemugamba nti linnya tukutulawe tutuuse wali bwe nalinnya saddamutegeya bigenda mu maaso okutuuka nenagenda nentuuka nga bali eyo nindalaba nga ngirabwe nti nga sira muntu gwe mmanyi ninda abavubuka basatu kati abasatu ngo omu mmanyi nga emusimba omulala simumanyi kati omulala nga ndiko netulwana netwekuba nakwata olugoye lwange lwenanyambadde naluusibamu bulago antuge nemulwanyisa nnyo netulwana nnyo nankuba netusako obulala nnyo bw'amaanyi naŋŋamba bw'ogaana ngendako akatayimbwa ku mutwe ng'akalina mu ngalo nentya nentya nnyo nesula nga tulwana naziggyamu engoye zange natandika okunkozesa. Nino okwatibwa ab'ebyokwerinda bakulembeddwamu omumyuka wa RDC Bukomansimbi Fred Kalima Paxi n'omumyuka wa ssentebe wa disitulikiti ya Rengo Vincent Birimuye basoose ku poliisi y'enkoni okufuna abasirikale okubayambako okusobola okulaba nga bakwata Kajubi. Kajubi yasangiddwa yakumye mu nnyumba y'abazadde be ku kyalo Nakatooke mu ggombolola y'e Kingo e Rengo era nnyina ne baganda be basoose kutabukira RDC Kalima ne ssentebe nga babuuza kibaleese waabwe. Mbere waliriza RDC n'abasirikale okuyingira mu nnyumba ne batandika kwaza kisenge ku kisenge era nga gye bagwiridde Kajubi nga yeekukumye emifaliso. Afulumiziddwa wakati abamu ku batuuze okulukusa amaziga okwekuŋŋanaganya era n'atwalibwa ku poliisi enkoni. Senga w'omwana yasobezebwako agambye nti bagezaako okwekubira enduulu naye ne batayambibwa. Tewala DC n'atusuubiza okutuyamba ne kyamukisa mulungi asobodde okutuyamba n'akwata eyarepinga naffe tufunyeemu essuubi. Envubuka basanya omwana twakiwulirako era nze mbadde simanyi nti mu kitundu mwali. Tubadde tubifolowinga bulungi n'abakulembeze b'e Rwengo disitulikiti okutuuka bwe twategedde obulungi nti omusajja ono eyali yawamba omuwala yadduka. Ntutuuse waka nga buli muntu alwana, maama omulwanyi, muganda w'ono mulwanyi, waliwo n'omulala abadde ayagala otukuba. Kitegeeza ffenna ng'abazadde tuddemu tutwale obuvunaanyizibwa bwaffe. Fiona Nanyomo yakusakidde eggulu erino.